Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaliro nze nammwe abaana abawala abakyala mwabanoonya ng'oli eyo ng'onoonya omusajja oyo agenda okukwagala naawe osobole okumwagala. Njagadde nkubulire ku ddagala lino ligenda kuba likuyambako nga weetaaga musajja ng'omusajja abuze abajja tebategeerekeka. Kwesa ku ddagala lino lijja kuba likuyambako. Eddagala lino lyakunyookeza. Tugenda kukozesa eddagala lye bayita nagaana. Eddagala eryo ly'olaba liyitibwa nagaana, ddungi nnyo ku nsonga eno ey'okunoonya omwami gw'anoonya omusajja naddala ng'oli siriyaasi. Tunuulira nnyo eddagala lino. Okusookera ddala nga sinnakubuulira nkozesa ya nagaana ku nsonga y'okunoonya omwami, sooka ofune ku ddagala eryo ery'okunaabako. Sooka onaabe ku ddagala. Naaba ku ddagala eryo erikwambululako ebisiraani, obutaagalibwa, obutaweebwa, obutaganja mu bantu, ate n'oluvannyuma onaabe ne ku eryo eritangaaza emikisa gyo. Ekyo nno kikulu nnyo. Bw'omala okunaaba ku ddagala eryo, nkusaba ofune eddagala lye bayita nagaana. Nagaana mufune bulungi, mwanikeko, mwanike eno ewava omusana oba mukuumire mu nnyumba, ajja kukala bulungi. Bw'amala okukala, beera ng'omunyigiranyigira mu ngalo mukolemu ensaano. Bw'omala omukolamu ensaano, leeta oluggyo oba funa akabaati teekako amanda, teekako amanda g'omuliro. Bw'omala okugateekako, beera ng'odda mu mulyango gw'ennyumba, beera ng'onyookeza eddagala lino. Linyookeze ku budde obw'okumakya ne wano ekawungeezi. Ku makya oba ekawungeezi ng'obudde buzibye essaawa ng'emu bbiri, beera ng'onyookeza eddagala lino. Bw'oba olinyookeza ng'oliteeka ku manda ago nga linyooka, fukamira bulungi, beera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza. Osobola okugamba nti nze nagaana okubulwa omusajja gwe mbeera naye. Njagala mujje bangi okunsaba obufumbo, okunsaba omukwano. Nondemu oyo gwe njagala, nondemu oyo gwe nnaagenda naye. Bw'otyo beera ng'oyogera bw'otyo nga bw'onyookeza eddagala eryo. Lijja kukuyambako ddungi nnyo ku nsonga eyo ey'okunoonya omuntu oyo gw'oyagala. Beera ng'olinyookeza ku makya n'ekawungeezi, ku makya n'ekawungeezi. Linyookeze ng'oliddiŋŋana, kigenda kukuyambako, ojja kubeera ng'ofuna bulungi nnyo omuntu oyo gw'onaaba oyagadde. Mu basajja abanajja obeere ng'olondamu oyo gw'onaasobola okugenda naye. Ebiseera ebisinga bw'obeera nga tolina mukisa gw'abasajja, tebakukwana, tobalaba, obeera ojja kutandika okulaba abasajja abakwana, abakuyita, abakusaba ennamba, abakugamba kino, abakusaba omukwano. Kati abo abanaaba bazze mu maaso go, mujje okulonda oyo gw'ojja okugamba nti kangende n'ono. Eddagala eryo liyamba ku nsonga eyo. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.